mbalamusizaako mwena abanda ba mukama yebale batuusa ku mwezi guno ogulimu amazaalibwa ga mukama waffe Yesu Kristu. Era ndikodinze vidiyo eno ku lw'olunaku luno nti 1 December lwe lunaku oli lulikoganize kukawuka ka siriimu mu nsi yonna. Lwe lunaku lwe tulina okugumya abaganda baffe, lwe tulina okubasabira, lwe tulina okubabudaabuda bonna bonna batawanyizibwa akawuka ka siriimu. Era mbasaba bannayuganda mwenna obutasosolegana lwa kalwadde oba lwa kirwadde kya mukenenya, kubanga omuntu aba afunye ekirwadde kya mukenenya tekiba kyeyagalire, ebintu biba bize bubi. Wabula abaganda baffe abo tuba tulina okubagumya, tuleme batterawo kibeera kifiringa nti basosolebwa. Kintu ekyo si kirungi, kuba wama akafaananyi senga abadde ggwe, kye kintu si kyeyagalire, omuntu yena asobola okukifuna essaawa yonna. Naye leero lunaku lubadde lwa kuba budaabuda na kuba kujjukira kirwadde kya siriimu mu nsi yonna. So ngwera nkuba omulanga eri buli omu okubudaabuda abantu abo, oba obadde olinayo gw'omanyi, lwe lunaku olina omukubira akasimu. Basically kirime kukiteeka ku lunaku lumu lwokka lwokka. We can do this in a lifetime. Nitukikola bubeerera, nitukikola mu mwezi guno ogwa December gwonna, tugenda munaku nkulu, abantu ngaabo tuzikuze nabo, tubeere nabo. N'abatannabakulwala kiwuka ekyo bannaye mwekuume. Obulamu kintu kya bbeeyi, obulamu tebulina sipeeya. Bw'ofuna ekyo ekirwadde it won't go, naye ate era ky'olina okujjukira singa obeera okifunye, that's not the end of life. Obulamu bukyaliyo nnyo, you can still benefit the community mu bintu bingi, as long as you take care of yourself n'okugoberera amateeka n'ebiragira abasawo bye bakuwa. Mbagaliza amazaalibwa amalungi ga Mukama waffe Yesu Kristu, ne December omulungi, tumaleko bulungi 2019. God bless. Alhamdulillah.